nze bwe navaayo neneeta side chic bo kye bayita okusabula abafumbo naye nga njogera mazima okitegeera kubanga there are some married women abajja ne boogera amazima bo ge bayita amazima baside chic ne balabanga baba bakuba ne balaba nti babakuba kati nange side chic bwe nvaayo ne mbako kye njogera balabanga nkuba obufumbo ne kakati engeri gye najjamu oba tukiyite content wange ate nga neeyita mukyala Hajji and the way I described the Hajji ekirowoozo kyabatwala walala ekitegeera ne bakitwala ewa Hajji omu kati Hajji wamudescribing otya omutwe ebikyebyo kala no olubuto height wakola wamudescribing otya muzibuka ava ku saati munnange esaati wali olina esaati efaanagana neya Hajji oyo actually when nali ngenda China okusuubula natuuka mu nnyonyi kuba batugamba ba briefing it was abaana bakwata akasaati ka Hajji woowo owange Hajji yes kati ate engeri ne bakakomparinga ne Hajji omulala kakati nenge gye namudescribinga mu you know the way I brag ngate nze nkikozesa nakulumya kuba nze nnumya kandi mu musaayi kati nga the way I brag Hajji wange kati ngege gye mudescribinga olaba ekifaananyi ky'omusajja omugagga alina ku ssente alina ebizi okitegeera namuwuliriza nnyo kati media bwe yakiteekawo ne ba mentioning erinnya lye nga smiling because he was someone I respected. Okay, let me say I still respect him, but by then I'm respecting nnyo kati nga ka respect kakenderamu a little bit yeah. Okay kati omanyi waliwo omuntu gwasa okusibako onyiga n'ogamba nedda kati nga gye bamunsiba kati ng'olwedde balina si ba mikwano naye bali colleagues oba tugambe yeah partners business partners kuba business partners tekiba kati bamunsibaako ne smilinga kuba waliwo omuntu gwe bakusibako ng'ogamba okay si wabi awo si wabi naye nga omutuufu tebamukola ki ate nga nange Hajji abeera awo kumpi nange ng'aseka okitegeera kuba ye amanyi yes nga tuseka kati nga engeri gye mblashingamu ndowooza bakitwala nti ki ebintu ebyo ebyatandika but I've never even mentioned nze mukyala gundi no tokyogera nga nako yadde mu media sikyogera lwaki kati ate waliwo Hajji omu mu kibuga avaayo najja n'akwata akinga ng'agamba nti oli kirerese onoonya mmere ya leero era ye tasobola nakukuwasa nange so amufumbirwa actually tisobola ekitegeera babeera baagala bo akuvume mbugosirike as who nze Abiba sibikkiriza nze adijja okumanyanga nze sirumba muntu atannumbye nze okumanyanga nze omuntu newanteekako mundu ku mutwe nsigala nkuyiwa ebitiibwa byo kasita omumanyiira omube esasi naye nga nkukubye ebitiibwa byo okitegeera like how can you omuntu olina abaana ovaayo otya kubanga I believe kati gwandaba some people tebamanyi nti bwendi emyaka gyange kati kyemanyi osobola ogiteeba wontunuulira I believe anzaala gamba omusajja yagana omupostinga nze ate adijja ekituufu kintu omusajja newangana okumupostinga naye nga wangana okumupostinga naye nga mpa ssente it's better abawala bangi nnyo bali okubapostinga my husband my boyfriend be bateekamu akasente okubya kutta the truth okubya kutta mazima nga be basaamu akasente nze nkwekomentinga temwegumya abasajja babagana bapostinga hallo mubapostinga sometimes mumuteekamu akasente nze kale Adija nze nkweka naye nga nina emmotoka nkweka nga wanzimbira wakati Adija ennyumba yange yayombya abantu nakati nga bwondaabwe nti ku myaka gyange nga lwaki baseeragisa ennyumba yange nga waliwo n'abatalinayo Adija nalaba ng'otaddeyo ennyumba sabala kuteremu obwangu bwe Adija ennyumba ogiwulidde ne basooka ne bavuma akasolya k'ennyumba bweringa church naye nga tewaliwo yadde okitegeera nze Hajji yali anzimbira ennyumba actually I was ready to enter that house ngeringa bweri okitegeera kuba ndi ku apartment baali bantigomya okitegeera mukyala we ne gurupu abantigomya naye nga nange sigenda nanyimirira waggulu ne bagamba bakyala mukyala we yajjanga ku apartment naye lwaki tabamukwata ka video akakwatanga mukwano n'okawa ba blogger ngeringa bweri okitegeera kuba ndi ku apartment baali bantigomya okitegeera mukyala we ne gurupu abantigomya naye nga nange sigenda nanyimirira waggulu ne bagamba bakyala mukyala we yajjanga ku apartment naye lwaki tabamukwata ka video akakwatanga mukwano n'okawa ba blogger tetaaga kwatibwa video
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalungi abatulaba olunaku olwaleero yenze Hajji Kigozi nga bulijjo. Ndine proud side chick Habiba. Tuzze okubeera nga tunyumyamu emboozi y'aba girl child. Olaba nno omwana omuwala ayugumiza internet mukwano olemwa omwana muto naye lwaki oyina eddalu? Nature Banange mwebale kutulaba mwebale kusubscribinga woba oli mupya ku channel onyiga akagamba ako ka subscribe okubeera nga otweyungako woba oli ku Facebook, Instagram, ku TikTok, ku Twitter beera nga otufollowingako bulambalamba. Bajjukiza nti amajani ga Nacho Tea Hub gakusala weight gw'omukyalo oba omwami ganoonyeeko ng'okozesa ennamba yaabwe y'essimu gy'olabawo wammanga. Habiba oli otya? Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Kyokka ekisinga okunsanyusa ku Habiba ayina eddiini bitya. Asaala eswala 5 bitya. Naye omwana ayina eddalu okufa obufibuza ku batulaba. Batulaba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Habiba Namubiru, proud side chick. Abe mamba muyina eddalu. Namubiru si wa mamba? Eddalu libayita mami. Namubiru ng'oli very quiet olinga nga naawona eddalu naakugjamu ekigambo naakugjamu gwe omugambo gwenjagala owulira oli otya? How is TikTok? TikTok ebanyumira tubeera eno ne tubalaba ne tubalengera nga muli eyo mu trendinga. TikTok eyo ennyumira nnyo nze nga nze lwansonga sigifunyemu buzibu n'obumu ennyumira kyenyinza okugamba. Togifunyemu buzibu na bumu ng'abantu abalala we balowooza? Alhamdulillah kuba kakati regardless business zitambula ku TikTok kati nze ennyumirwa oba content business kwafunyako nnyo ba clients ba business zange zennanga kati nze ennyumira sinagisanga mu buzibu n'obumu. Gwe toyina buzibu n'akamu. Okay, ekyo kirungi munaye TikTok bwebeera togirinamu buzibu twabadde tutidde era nze nakedde ku makya nga ndaba account not found nekukubira essimu linga abanaye Habiba bakukime ku bakuntumye. Apparently account yange bagiroopaloopa nnyo already kuva dda abakazi banyiivu naye I know why kati bagiroopaloopa nnyo video ezimu ne bazitwala ne baziteeka sima mu violation and community guidelines ebyo biki kati bwenji deactivating baba tebasobola kugitwala. You first deactivate. Deactivating nisookayo kubanga mbadde neewuunya bw'oba ogamba nti n'abakazi bakusumbuwasumbuwa nnyo akawunti nga tebagitwalanga so you first deactivate and then you come back. Yes, that's how they do eyo video gye nalaba ng'eriko community guideline humiliation bazitwala zonna byali bituufu olwo bazitwala zonna nga tekuli yadde nenkola appeal nenkola biki nga teziddako nembagamba bannaye kwanze first of all content wange asinga yadde side chick biki biyinza okuba nga bimenya amateeka nze tebinkwatako naye ate side chick amenya atya amateeka bebamanyi kuba bagiropa side chick gye bali mu Uganda. Yes kati ekisooka kya byonna ebintu ebisinga biri mu Luganda kati wempandiika of course mbagamba nti tebi violating any community guidelines nga bagikomya nga babikomya webatyo so kati okutwaliza wamba main wife bamala budde bwokuloopa obudde bwabwe nno babumaliddeko nnyo naye ate bw'oba oli proud side chick owa Hajji omu toli side chick waba Hajji bonna mu Uganda. Thank you so much. To me that's what I think. Yeah. Ati baba nedda si kyekyo naye ati olaba DJ nze bwe navaayo neneeyita side chick bo kye bayita okusabula abafumbo naye nga njogera mazima okitegeera kubanga there are some married women abajja ne boogera amazima bo ge bayita amazima ba side chick ne balabanga baba ne balaba nti babakuba kati nange side chick bwe nvaayo ne mbako kye njogera balaba nga nkuba obufumbo ne kakati engeri gye najjamu oba tukiyite content wange ate nga neyita mukyala Hajji and the way I described the Hajji ekirowoozo kyabatwala walala Hajji omu ne bakitwala ewa Hajji omu kati Hajji wamudescribing otya omutwe biki ebyo kala olubuto height wakola wamudescribing otya kuzibu kava ku saati munnange esaati wali olina esaati efaanagana neya Hajji oyo? Actually when nali ngenda e China okusuubula
natuuka mu nnyonyi kuba batugamba ba briefing. It was my first time traveling to China. Engeri gye nali nyambaddemu ng'omubiri gulinga ogulabika biki kati nibanga waliwo yatugamba mu nnyonyi nagana naye abaddugavu bakola erinnya ebbi mu China. Ennyambalayo ate nali nkoza akaviri ka maroon. Bagenda kulemesa oyingira. Either yambala bulungi kuba bayinza olowooza mugenda kola ki? Kwetunda abaddugavu bakola amannya amabi mu Asian gundi. Countries. Yes. Kati of course Hajji n'agamba omanyi kankuwe essaati yange. Hajji ki? Owange. Ko twali tugenze naye. Kuba naye sina kyemmanyi eri alina okungayidinga ye atambuddeko. Nampa essaati ye. Yalina mu gundi luggage waggulu. N'agijayo nampa essaati n'enjambala. Bintu yayo nabikola abaana ne comparing akasaati and I was like wow. Abaana bakwata akasaati ka Hajji wo owange Hajji yes kati ate ngeri ne baka comparing na Hajji omulala kakati nenge genda mu describing mu you know the way I brag ngatenze nkikozesa na kulumya kubaze nnumya kandi mu musaayi kati nga the way I brag Hajji wange kati ngege gye mu describing olabe ekifaananyi ky'omusajja omugagga alina ku ssente alina ebizimbe nikibatwalira ddala wa Hajji omulala kakati by then ate nesinga ko nsa Hajji wange kwatagana nnyo n'oyo Hajji mu bya business but oli tamanyi otyo okitegeera akwatagana nnyo mu bintu bya smart projects biki ebyo but developers bonna lwakuba nti oli just muntu saka describing akuba nti bajja mutegeera naye muti wa government okitegeera naye bamanyi okugira ebyo ebintu bya properties ebyo biki kati ate edda yamperezanga nnyo video ze ezoyo Hajji yamumperezangako nnyo nga mbumuwulirize kuba yali ayagala akinyingizemu ekya properties okitegeera nga muwuliriza nnyo kati media bwe yakiteekawo ne bamentioninga erinnya lye nga smilinga because he was someone I respected. Okay, let me say I still respect him. But by then I'm respecting nnyo kati nga respect kakenderamu a little bit. Yeah. Okay. Kati omanyi waliwo omuntu gwasa okusibako onyiga n'ogamba nedda kati nga gye bamunsiba kati ng'olwedde balina si ba mikwano naye bali colleagues oba tugambe partners business partners kuba business partners tekibatufuula kati bamunsibaako nensmilinga kuba waliwo omuntu gwe bakusibako ng'ogamba okay si wabi awo si wabi naye nga omutuufu tebamukola ki ate nga nange sivaayo kukkiriza nti ki kituufu oba si kituufu okitegeera ne batambulira nga buli bamwogerako nga I blush nga nseka sometimes wenabeeranga ku live nga bamwogerako yebbaawo nze ne mbalekeraawo kubanga kyali kijja kunkolera nnyo obutamanya wange mutuufu kati ng'olumu babikomentinga olumu nga Hajji abeeraawo kumpi nange ng'aseka okitegeera kuba ye amanyi yes nga tuseka kati nga engeri gye mblashingamu ndowooza bakitwala nti ki ebintu ebyo ebyatandika but I've never even mentioned nze mukyala gundi no tokyogeranga nako yadde mu media sikyogera lwaki kati ate waliwo Hajji omu mu kibuga avaayo najja n'akwata akinga ng'agamba nti oli kirerese onoonya mmere ya leero era ye tasobola nakukuwasa nange soya mufumbirwa actually sisobola naye ekiriwo kiri bwe kiti the first time we yavaayo n'ayogera ku nsonga ezo kyali kimala ate nange 6 months back we yabyogererako I think in 1 week nga amaze okyogerako nembako ku channel gye nakyogerera ne clearinga air ngamba si bba wange bla bla and all that oba wabiraba na clearinga air nemanya nti kiwedde nendoza abantu bakakanye n'abantu tebamatira ngira balina kye banoonya okitegeera even when we came out to clear air kwa ya clearing air though yajja mu mbeera ng'alinganga avola even in the first place mu mbeera yasooka but era Hajji wange yangamba nangamba lilla muleke tosabula tokola ki lilla muleke wali ogenda kusabula ngenda kuvaayo mbeke engeri gye nkireetamu nga ngeri yakuvoola Hajji nga lilla kireke era navaayo ku YouTube emu ne clearing air in a good way okitegeera nensirika nedowooza abantu bakoze eki abantu bazze bakiteekawo nnyo not until bwe nakoze ebintu by'emikolo okitegeera ndowooza somewhere waliwo ya commentinze okusinza nze we nabirabye
nga omuntu ayogera erinnya lyange then reply ku page yo Hajji omu ng'envuma and I was like yo ne bano bavuma bulijjo n'ebigambo we bityo bibavaamu nali mmanyi byaffe n'abantu oyo ati abavunaanyizibwa ebigambo ebyo bibagira okitegeera put here you're so kati and continue yeah kati nali so surprised nabangamba ye ebigambo bitina bibavaamu kuba nagendako ne mu comment nenjitambula n'ebigambo ebiri muri zi reply leta akabikako zi reply ezaali muliye nesoka nengamba no waliwo omuntu nengamba waliwo omuntu alabika amuddiramu oyo in the beginning tewakikkiriza nengamba tasobola banne newankubadde ebigambo we bityo nga sibimusuubiramu kati Hajji akagatto kamutuuka ddi man sijja kugamba nti kamutuuka ddi naye nze ekyasinza okunkuulako waya osobola clearinga air in a way ekuweesa ekitiibwa ng'omuntu n'otamanyiira n'otavuma okitegeera kubanga bwe mba neetunulidde obulungi nze ndi mukazi mulungi by the way ate nnyo si bulungi just ndi nnyo okitegeera oli wa kitalo nnyo siri muyaayu okitegeera nze siri muyaayu kuba bawala bakola ebyemiyaayu nze sibikola ki nze sibikola nze ndijja sikunama nze sambala mmini okitegeera wemba nyambadde ekintu maybe kiba kyawaggulu nga bakiraga waggulu ebintu byemiyaayu bawala bafuuwa enjaga nze siri muyaayu okitegeera tofuuwa njaga sifuuwa njaga shisha kunywa mwenge biki okitegeera kati nze omuntu weyampisa omuyaayu neŋŋamba anna akamanyiiro kalabika kati kakuze akamanyiiro neŋŋamba okay netwetwala mu kasavu kanyama okitegeera one on one yes naye tekyansanyusizza nnyo nti kamulumye ate nze badde nsuubira nsirike bwe buzibu bw'abantu okitegeera babeera baagala bo akuvume mbu gwe osirike as who nze Abiba sibikkiriza nze adijja okumanyanga nze sirumba muntu atannumbye nze okumanyanga nze omuntu newanteekako mundu ku mutwe nsigala nkuyiwa ebitiibwa byo kasita omumanyiira omube essasi naye nga nkukubye ebitiibwa byo okitegeera like how can you omuntu olina abaana ovaayo otya kubanga I believe kati gwandaba some people tebamanyi nti bwendi emyaka gyange kati kyemanyi osobola ogiteeba wontunuulira I believe anzaala okitegeera tosobola kuvaayo nampita muyaayo you understand ekyo kyadde it was uncalled for kati nze nadde sisobola kusirika okitegeera so bwe kityo bwe kyabadde naye nga nze Hajji wange temujja kumumanya ekyo kyomba kakasa era musigale ng'emitima gibeewanika era ndi wano bategeeza abakyala mwenna baawa emu ye Hajji wange kati mubeereyo nga gibeewanise mufe kati nno byebyo nno bamikwano bannange omwana nga mukambwe ono kyekyo bwotyo n'osalawo okuyisaamu Hajji eggaali si kyekyadde n'ekigendererwa that's why nze musajja yesterday I was with him when I made a video to show them that I have my man okitegeera whether married or not nina omusajja nakoze ka video nze mbalagako obugalo nga baby kuba baby wange and that's what every woman is yearning for agendeko mu Snapchat naye atulaga obugalo you understand kaakati bwe nakikoze Hajji yaŋŋambye Hajji wange omutuufu yaŋŋambye naŋŋamba omanyi bireke kuba ye mukakkamu oyo gayiwo aya bane mukakkamu era abantu abamu beewuunya tumalako tutya n'omuyaayu omukakamu afuna mpozi wakale toli muyaayu abangambye ndi muyaayu kati tugendera omukakamu afuna muyaayu naye mukakamu era nga nagabireke ekitegeera bireke byesonyiwe ekitegeera naye nga nkubuulira ekyo kino nkyogera mu kamera ne bwe gaba amateeka Hadija I face it. Kubanga tolinawo wali oyogedde. Tewali. And I had like simanyanga Abiba bajja kuteeka mu ssente manya biki Hadija kati kino kankigambe katuddeko mu bya Busiraamu. Mu nsi muno bantu bangi nnyo bakozesezza ssente. Okukakkanya abantu ne mu maaso ga Mungu ebyo tebiriiyo. Of course. Mungu tugenda mu facing ebyaddala. Kuba waliwo omuntu akola ekintu. Kati for example waliwo omuntu asobola okubba munne ettaka nga mutima kimanya alibbi. Nakozesa obukujukuju nateeka mu ssente
ne batwa okitegeera ne emaso ga Allah bitebiriyo biba birala okitegeera kakati nze omuntu oba ontadde mu ssente oba onkoze eki bya duniya tugenda sisinkana Mungu kuyamulugashiya. What? You understand? Yes. Omwana abitaddemu eddiini ateesa omuntu abissaamu eddiini nze ntandika okukkiriza so kyekyo munnaye. Kale nze ng'omuntu muli eri mmanyi nti abantu bakola ebintu era nze nali nga sikikkiriza muli nti bwe kityo bwe kiri nange ninako point we natukako ne ngambo babwe ebiti naye kibeera kirungi you hear from the horse's mouth omuntu nakunyumiza emboozi entuufu so that totwala bintu byobeera osanze just naye nga olunaku olwaleero baddiya abatulaba balungi tuli ku HK Media tuli ne proud side Chic mwana muwala Habiba agambye nti Hajji omwoyo mu Kampala bw'omutunuulira ne bye yamuvumya omuyaayu gwamuyisizaamu bubi tanywa njaga tanywa shisha tanywa mwenge si muyaayu ate mukyala mufumba gumidde naye kati Habiba we tudda ku mukolo gwaliwo dde n'otampita nako kukwata kamera Bukukwata kamera yanze na mikolo wa kamera wa kuno mwali badde ino okumpita nze n'oŋŋamba adija omusajja owange tabeeramu naye omukolo nengukwata nalaba Godfather akulumbye agamba nti waliko ku mukolo wekka kati mulimu abantu abamu boyogerako nengamba kati noyo naye muntu kati Godfather buloka w'amayumba aba banenze sinagaze kati oyo nga bw'omulaba kuba actually si kuvuma nze buli muntu alina ekintu omuntu amufaananira nze mutunuya nengamba bambi oyo buloka bw'amayumba mulamba aganoonyeza balala sinze kati nze agenda kunyonyeza nnyumba kinga neyange ate n'okubulire ng'ojja kwaba buloka emirimu kubanga babuloka bakwetaaga saabo mulimu omuntu akunoonyeza ennyumba noga sigisulamu naye Habiba kale kati katudde mu mazima wamanaginga otya okukweka omukolo ne gubeera mwalimu bafamire mweka n'emikwano like buli eyayingiranga ng'omugambya simuteeka wano nze sirina abantu bali fake kuba nange siri fake I get it sirina abantu bali fake kuba siri fake ekitegeera ndowooza nze kwono nayitayo omu yekka ekyosinga by the way baluma abantu okulekaana ebingi baagala nnyo okumanya by the way kankubuulire abantu baagala omanya obulamu bwange by the way gwe besides everything I'm a celebrity I'm a celebrity. Besides everything, you're a celebrity. Kino nga badduka bagula data ntekako kutugabanya Chic kino atanjagala nanjagala side Chic man you give me a lot of time vibe, but I know sometimes maybe it's because of the boosting a vibe yes and nembamu ne balinga yegomba Habiba bakawala kalungi which is okay ekitegeera ebyo bulungi tebabisabira ko ddu wanti nsaba la kulungi bobanga wazali bawote obote bwolifa ekitegeera nenga obulungi ennaku zino okyaza ogendako mu jimu professional mukwana omubi damage badamage zo kubula ekikopo ekyo bwokyaso osobola okiwumba wumba n'okizaawo naye abakirabako enjatika kituufu so kakati kyekyo ebya bulungi tebabisabirako omwana Habiba bannange olina ebigambo naye nga nandibasabidde oba oliawo naye saba kyembasabira lala abagumye bakakane abantu bagamba ku social media bweraga nnyo musimanyi okisusa social media ne mulamu ya bulijjo oli muntu bwati nina n'empisa embi ate zitya ati boy batoba describing akati omuntu omwakyayagala okuwulira nze omuntu bwanga nti n'empisa embi nzikulagira nabagamba wano ku kasuku social media egenda kubawa ebyo byemwagala okuwulira ate nze Hadija kankubuulire midiya nagijjako nga sigimanyi nate njizannye mbavuze kati omwaka guweddeko obavuze speed mbavuze ate nga kwendi okitegeera nze nina n'abantu abantu ate teri kinsanyusanga muntu kubeera eyo nga buli wandaba bano oluwalo olwo lwantama I'm like wow nga tandabanga nako naye nga se butanjagala gye bali kati kino ekya proud side Chic okikolanga content oba it's something in your life like real are you proud to be a side Chic kati ekiriwo Hajji yakugaana okupostinga ebifaananyi ebyani byennyini ebibye byomukolo biki ebyo ebyomukolo kakati omusajja oyo mulaba nyinza okigamba ne weewuunya
ayagala nnyo bamanye nti yali emabega yes alowooza abeera ne insecure wallahi abeera ne insecure ng'amanyi mbu okumukweka mbunina abalala okitegeera nenze katino kankigambe the day I will post my man content wange ajja kuba aweddewo. I get it. Kati buli ntekayo obugalo bonna Abasamaliya ne bakebera bibabya byamagere n'amagalo bibeera okumantaala bumantaazi mugaddira. That is what they are doing. Buli ntekayo obugalo ne bimantaaluka naye nga mukwano ebyo bagamba omusajja yagana omupostinga nzate adije kitufu kintu omusajja ne wangana okumupostinga naye nga ampa wangana okumupostinga naye nga ampa sente. It's better. Abawala bangi nnyo bali okubapostinga my husband my boyfriend be bateekamu akasente. Okubya kutta. The truth. Okubya kutta mazima. Nga be basaamu akasente. Nze nkweka naye Zabika sobola kuteeka musajja sente mpozi ng'oyo omusajja yampasa abeera bba wange era mba mmanyi nti we biganye omutaasaako bangi nnyo naye nze okujjako mpozi nga bandoze which kyangu. Ne gwe manyi kyekigezo teka musajja sente oba wadiba. Babe kankubuulire gwe nkola nnyo nze nteebereza mudozo ndabye kati cameraman kyazze. Ekigedde. Ntambudde n'obukondo bwange okuva mu mmotoka n'ebisawo. Kati ng'ate nkwata sente zange olw'eggulo mmaze babikola. Ngaziwa omuntu. Ajja na commentinga temwegumya abasajja babagano bapostinga hallo muba postinga sometimes mumteekamu akasente nze kale Adija nze nkweka naye nga nina emmotoka nkweka nga wanzimbira wakati Adija ennyumba yange yayombya abantu naye kati nga bwondaabwe nti ku myaka gyange nga lwaki baseeragisa ennyumba yange nga waliwo n'abatalinayo Adija nalaba ng'otaddeyo ennyumba sabala kuteremu obwangu bwe Adija ennyumba ogiwulidde ne basooka ne bavuma akasoli ak'ennyumba webale bweringa church naye nga tewaliwo yadde okitegeera nze Hajji yali anzimbira ennyumba actually I was ready to enter that house ngeringa bweri okitegeera kuba ndi ku apartment baali bantigomya okitegeera mukyala we ne gurupu abantigomya naye nga nange sigenda nanyimirira waggulu ne bagamba bakyala mukyala we yajjanga ku apartment naye lwaki tabamukwata ka video mubi akakwatanga mukwano n'okawa ba blogger netukateekayo tetaaga kwatibwa video bawa mwawulira atya nga mwerumaŋŋana muti ati kati ekyandaba nga kabebi ate oli mukulu you take all the credit kati alina omwana kati kati let's assume olina abaana babiri omukulu n'omuto ne bayomba onenyaani omukulu kati mulimu kino banenya omukulu ane basaasira akato ate nga kalungi ate nze nkaaba mangu weekabyakaabya Hajji n'adduka emisinde muteekawo nemukubamusabula zitankuloga abakazi abo abakulu nga bazibu oba naawe toli mwangu omwangu mu byeddogo sibiinaako nnyo bukakafu bwakyo mbu eddogo likola bweriti era nsaba lalinkingirize kuba kyekintu ekiyinza kubanga eno ennumya gy'olumyamu bannange oyinza okuwaliriza omuntu okugenda mu ssabo bagende bannaye nze sina omusajja nga aluma kati nfe nsakolinde kati nze bwengwa mu mukwano nebba onkoze eki mukwano so wange were example kubala example jiwera kubala wagwa mukwano nani nebba omuntu kale okay let's assume yes wa Beyonce yenna nayenga kubanga nze yo pressure nze sigisobola yo pressure mba nakulese dda wejavaane kwagala temwagala ate bana bamaze okusoma mujawulira nze nkulekera munnange kyekyo nno munnaye kati Hajji ng'akuzimbira ennyumba yalina oginzimbira kati yali ayagala bw'amala okuzimbira ennyumba asooka akwanjule asooka akole nika eyo yali nika yamu oba kwali kukyala oba kyali kyekimu nika nakukyala kangambe mukolo so tulinde omukolo ogusingako awo obunene omukolo ogusingako awo obunene ne bwe naagukola tewali ajja kumanya naye mmaada okikola oti tewaleeta photographer mwakubisa masimu ebifaananyi nga mbirina ani yabakuba ate ebimu tebinaana fuluma kubanga yabakuba ebifaananyi wamusayiningisa contract ne looyawo nti tota ebifaananyi
Nchovanze ngamye kulagala nnyo n'abantu nga tebali fake. Mwana gwe sawa yonna omuntu akyuka Habiba. You can't guarantee that. Ngubuulire. Sawa yonna Omunayuganda akyuka. Akyuka mpulire. Ojja musiba. You have like a written contract. Omugamba saagala kino baba bantu baffe olumu nga ba Luganda. Abantu bagamba ku social media tetwalaba ku bibbo, tetwalaba yadde n'obutungu baleeta. Bagende balabe egy'Abaganda baabwe n'egy'abamaama baabwe. Ogwenge lwaki baagala okugula? Bamina kakakwate. Anti oli serebu waguteekayo. Balabe kyemba wadde. Lwaki baagala okulaba kye bambulira. Ndi TV nti ndiko remote. Waguteekayo munnange. Kati ekyo kye nateekayo kibamala. Kye babeerako. Kye babeerako. Ate na buli musajja ataasula waka ku olwo ye yampasa kasita aba Hajji. Nagenze kunsibako basajja batali basiraamu. Neze ndabye ennaku ku media ko. Twalabye pastor we America gwe baleese nga bagamba nti yakuzimbira ennyumba Habiba. Hadija kati kankubuli mtu onade sigenda na byogerako actually naye kambyogereko bwinti. Yes please. Kamera ndaba bulungi. Ekulaba kweri. Nga bwe natandise nti amanya gange nze Habiba Namubiru. Simanyi oba nnuru yange erabika. Erabika nze njiraba. Nze sijja kwagala musajja atali musiraamu. Ekyo tekiri baawo. Mashallah. Mukinteekeko muleete biki because actually nalabye bitexts nga biri forged. Ani ayina obwo obudde? Hadija. Nalabye bitexts biri nga biraga nti omuntu oba alinga mukyala w'oyo omuntu eyabitadde ng'alinga alaga nti yabijja musimu ya bbaawe. Me as a side chick nga bwe neyita side chick president. Tali musajja mufumba savingako side chick we mannya. Nti Habiba Namubiru. Ajja teekako cameraman. Okitegeera? Photographer. Ebyo. Batugamba nti omusajja we UK pastor. A US pastor. Yakoledde omukolo yakuzimbira ennyumba ne mukyala we n'avaayo n'aleeta ebyo ebifaananyi. Tosobola kukinkakasa Habiba. Kakati nze Hadija nti nabira binayi nasese no seka actually. Ebintu ebyo nze nga Habiba. Kati kanchi bagambe. Siri yagala ate sijja kwagala musajja atali musiraamu. Kale ate omusajja atali musiraamu ne bwankwana. Nabira ddala nga yemalira budde kuba sisobola muwa budde. Okitegeera? So kakati ebyo bino bya fidgeting ebyo because I'm trending baleeta kano baleeta kali. Mugamba buli you can't put me down. Trust me. Who is doing those things? Ani alese pastor. Kakati nno beerabidde akantu kamu. Ate obuzibu mugane mukola ebyekisiru ate nga fa abagezi be mubikolako. Tulina obbawo ate amagezi. Baleese bu text bu screenshot nga kuliko kiraga kiringanga nti omukazi ye yabitadde mbu nga yabisanze musimu ya musajja mbu nga tuwogera naye. Hadija nze nga side chick oba eyita proud side chick. Teri musajja mufombo nkukakasa ayinza kusevinga side chick we manyage. Ajja teekako photographer. First of all Hadija bw'owulira ekintu ku and there is something that has happened. No ulire linya Habiba Namubiru. Who crosses into your mind first? Ani gwo soka. Wawulira linya Habiba Namubiru. Zoba Habiba Namubiru banji. Nebo wulira Habiba Namubiru. Ani gwo soka oku. Proud side chick. Kati ndowooza oli yakifoji nze nga ayagala akireetere ddala nti nze. Teri musajja mufumba so asevinga ko linnya lya side chick. Mbu Habiba Namubiru kombyade. Ery'ekika mbu n'ery'eddiini. Oba buntu akabadi kabalemye oba pastor ekintu kino yakingiddemu nga yagala kutingira kulinnya oyo musajja tasobola kikola mumanyi. I call him sir. Simulabangako kyandabangako. Yes. How did you meet with him? Oyo omusajja ekisooka kya byonna nze laawe nali nga nkyatunda daddies nga tewalina yamutegedde nga tebamanyi nnyo nga mbeerako ne bufollowing wange obutono live yange nga mbeerako n'abantu 2. Nze n'abantu abali interested mu kintu nga balaba akawala akalungi kapambana okitegeera kubanga nze balabanga akawala akalungi okitegeera oba nga mbakwasa n'ennaku okitegeera by then Hajji wange we yajjira mu bulamu bwange then oyo omwami gwe baatadde sasaka nakwogera ku linnya lyo nsonga I respect him so much okitegeera oyo omwami gwe baataddeyo mu kaseera ako yangulako daddies galya emikebe 100 aga 150. Yes, nangamba funa orphanage gyozitwala. I like what you're doing. Keep it up. Oyo gwe bansibyeko. Ebbanga lyonna tankwanangako. Yadde ekigambo n'ekimu ampita dota.
naye kati ate kati obujja kuba nti nno babiteekawo okabeera wakati wo naye omuntu gwotalabangako toyogerangako naye that's why nagambye tusiriikirire baleeteyo ka video nga tuli aba anti tweyagala Hajji wange tajjangako waneeno simulabangako I swear ali mu US yes naye wali omwogeddeko anywhere ku media no kati byavuddewo obujja bw'abakazi that's why banaye abakazi mujja kufa bubi abantu nga bangi ku internet pasita gwe balabye oba bagala kusuula no kiri fake kinenge kiri fake bikinenge bakifojinzemu awo neŋŋamba musabi wadde nabudde era buli abipostinga nabirepostinze n'abalala balabeko ndoza badde bamanyi bungenda beerawo ŋŋambe banaye Hajji wange banaye nze omusajja wange musajja musiraamu si musiraamu linnya Hajji mulamba okitegeera kati nze Abiba mama nga uli atambu njagala pastor like mama wange is my friend yes bwefunamu obuzibu oba with my guy sobola omugamba mama kino banamukubira ku simu ne boogera mama atandika atyo okubira omuntu agenda omugamba Yesu yeebazibu how of course salamu alaikum ate ekyokubiri olwa nga bwenyambadde waneeno ewaffe bambala jalabibu nze si nikaabu kwebikira amaaso bambala jiribabu abaya okitegeera nze waliwo nebanganeka naye bannaye Allah akulungamye wali oyambala bulungi kiki kakati ewaffe bw'oleeta omusajja atali musiraamu bakusosolera kabbaako ate bw'okazaalamu omwana bagenda kukasosola si mu bubi batuteekamu ssente okusoma eddiini si kusiriwala kuleeta abasajja batali basiraamu tekiriiyo okitegeera kati byonna byonna bajja kuyogera babimaleyo omusajja wange temuli mulaba mujja laba bugalo kubanga loli mpostinga content ya jabba bicho balinda ate bali iga nnyo okumumanya ne tebajja mumanya jana empya jja kubeeta andise nze nkubuulira tebajja kumumanya by the way naye kati gundi bwalinyiga mujjawo ye najja nampostinga nagamba gundi va ku bba wange tulinawo akawalawo ke tulaba akagamba nti va ku bba waako ogamba onakomba box waliwo omukadama gwe nalaba kadama waliwo kadama gwe nalaba omuwala kadama waliwo gwe nalaba nga agamba ndi mujjawe wamanyi by the way nakyogera kwa ngali Saudi abayambadde bw'akyakatambaala mbuno bbawe yakuwasiza nabiraba aludde nga aŋŋamba nti ndi mujjawe Richman wife abakola kye Saudi thank you nange nga tubitadde ebbali ati kyekimanyi babeerayo abakazi nga akutunulira bwati nga buli agalagabanako omusajja naawe nga kyekirooto kye ngagamba I wish omusajja yebaka n'oyo omuwala yeyebaka nange nga kyekirooto kye obadde okyanyumiza Abiba mubeerayo abakazi eyo ng'awulira ayagala abeereko kugabana musajja naawe nga kyekirooto kye ngagamba I wish olaba bw'obeera olina omusajja abawala bangi baba bamuyaayaanira ate moment wombalemulekera tebasaa mutte ate nekino kakigambe wendi muteerayo webati wala bujja munoonya kati nze Adija nze nkubuulira amazima singa obusiramu bwali bukkiriza namba 10 wali badde namba 10 nsobera namba 7 awo oyagala kusembayo nga tebinkwatako Adija nze omusajja kasita baŋŋampa byenjagala mulaba mu budde like nga buli kimu nga omulaba mu budde ng'oli side Chic pozi nga yakuteerawo obudde ondooza obudde bweŋŋambye ndooza naye ŋŋamba nga obudde bwampa kwegamba nga bwebwo bweŋŋamba nti daddy this mami nange bwenjogera nti saagala muntu abeerawo abantu bayinza okulowooza omwenzi oba n'emirembe distant love ekuuma love nnyo nzolaba mbeera era abakyala banamba 2 kyova olaba they are taking over thank you abasinga obungi like 80% abakyala banamba 2 batekeze over maka g'abantu why alina obudde obwetegekera omusajja alina biki buli kimu okitegeera bw'amanya nti bebi ajja lwakusatu amanya ku lwokusatu njavayo mangu ku mulimu musikire kapiraawo ebyo webityo webitya nsange kagana nabyoko nekubyabalumanyi n'okulumanya naye bino bya everyday akugwako owunyenkwawa olifaanana nga bwofaanana ba housewives kati bagize kati nebinkwatirako owanzi upgradinze side Chic bani banamba baside Chic kati mugudde bbeeyi bani nsinze mpozika abalala amanyi we nekintu kya side Chic okiraba ekyo abantu bakitwala balina engeri gye bakirabamu kati omuntu wawulira side Chic abamu alabanga tulina enjawulo ya prostitute ne side Chic kati nze ng'omu Habiba I'm dating one man okitegeera nze Adija obwenzi bunkwasa ensonyi nga nina abasajja babiri
mba nswala ate nze okumanya ola nti ndi mugezi naye mba n'abasajja babiri nsobola okuyita erinnya nti Yasini nga nabadde ne Yasini ng'ate omiitinze meetinga Medi oba Abdallah sobola omuyita Yasini oba Gwentyo oba wabadde naye abakusigadde ku bwongo kyekyo kati nze ng'omu obwenzi bunswaza nze musajja ninoogwa omu kakati awo abantu ekyo kyebatakola kyebatayawula kati bawula side Chic ezo malaya manya biki nogamba okay kyokka nga abafumbo bali omu beetunda Laira abakyala bali omu beetunda ate batya nga babawasa totutiisa abafumbo beetunda batya ate nga babawasa Asaba chimanyi ka point nga bakubye emitima gibakubyema ibatunduze abasajja bakebera amasimu gaabwe babalinnyako ku mukuka bakebera amasimu babazeeko buli mukyala eyetibosola bamuzeeko sina yetibosola olwange omukazi watandise obuzezeze mufunire munne ajja kutereera munne yebatereera ebyo bebepanka balina omuze nze bw'olinzizaako ajjako kiraba talina kyagenda kukola tekina muzeeko labo bawatakuta ebigere embwa abasajja yona audience ya amatu bagatadde ku ggwe muzeeko era abasajja kino nkibagamba nnyo olaba omukazi akumanyira muzeeko ebyo simanyango bawa kikola ku balina busobozi mwekka abasajja balina busobozi bwokka naye ensonga nkulu nnyo naye ebyo omukazi akubuza ovaawazi ate dijja abakazi batandika omuze omukazi bwe bamuzaalamu just omwana alaba nga she owns a man amukwata n'amataaya ate tebazaala tebalina bondi era musanga ngaabo olifuna omusajja nakuba empi ojjo kinyonyoka naye nga mubazeeko tekirina buzibu omukazi bw'omuzzaako naye nze kyeŋŋamba abasajja bwoba ozzaako omukazi we ng'akuliridde mu myaka muzzeeko akawala nga katototo kitegeera olowooza mmwe mugira olowooza mmwe mutereera bani nga temutereera bannaaye baanamu nze adijja nze ku relationship yange ondaba tasaala nakumanya era mikwano gyange bagamba naye abiba owabya naye nze kati omusajja njagala nga mukazi we yafa nze saagala nnyo kwerigaaligana abakazi abo boolaba nze adijja Hajji waaba ajja ewaka kuba ayagala nnyo kapiraawo ako kamukolera buli mmere actually nze n'ebintu bingi byo bemulisiza byatamanyi namufumbirako lumu ensujju ennyama erimu ensujju nagamba yi ku myaka gy'alina nga badde tagiryangako nemuwoomera kati nze ojakoleyo omusomo gw'abasaidi Chic nze kifunamu ekintu kino it's a very big project bakolera saidi okola omusomo osomesa abaana ababe bali how to handle these guys okuyingira emitwalo 5 these girls think tisai Chic alina kubeera okusosola njala kati waliwo naye nali nanga business ne bagamba bulijjo nziteekako naye sometimes kati waliwo yangamba naka bulijjo tumanyi bbaawo alina ssente naawe bulijjo oyiriba bwe bwobusiru balowooza because you have a money akuwa ssente you have to depend yes okitegeera kati bamanyi basai Chic balina kubeeraawo kukuba amabaala biki mukwano nze adi gy'olaba nfumba akamere mukwano ofukamira olubako buliri n'ofukamira assalamu alaikum Hajji nze laavu endwaza and by the way bino ebintu abasajja babyagala nze nze laavu yange erimu eddalu ensonga lwaki ndoza omusajja njagala kufa kati kankunyumizeeyo ka scenario kamu waliwo we twanyiigako n'omusajja actually nagenda mu bbaala tabyagala tho engeri emyaka gyaffe si gyegimu musajja mukulu kati of course angamba bikole kuba saagala otuuke mu maaso eyo ate obuuze biki kati era wembikola olumu nakuweereza abaseeka nga bakubuulirya kwega weebuulirye takaka naye waliwo lwenkisussa kati waliwo lweyanyiiga nga nansirikirya mbu nga tayogera nange nannyombesa naye nkimiira kuba mmanyi nze wemba mu nsobi naddala ku musajja wange maama ab'eŋŋanda omuntu wange nzikiriza kati ku Hajji na Sovia ne mmanya nti nsobeza
ngamba kati wano mugezi kyalina okukola si kuleekaana kuwanvu ya ddoboozi olina okwetoowaza nasirika kyenakola nefumba bulungi nnyo emmere kuba balina okulya nemuwa emmere nga bwe neesirisizza Adija nayambala kanaiti kange nempita mu nnyumba nensimula nga alaba TV nensimula nenefula mbu noonya penso yange ey'okubisige yangamba talina penso gy'onoonya oli awo okunama naye vaawo amanye ekintu kyekyalina mu nnyumba nangamba vaawo weekunamya nkugamba kate weekunamya olowooza mbu nemugamba aginsonyiwa Maybe you should register this company. You have a proud side Chic association. I'm telling you. Be the president, get your secretary, General. I'm telling you. Mutandika okusomesa abaana how to treat me. Yeah. Ati obuzibu engage on treating amo wange omuntu ne bw'omugamba musajja akola bwoti. Akulabanga motivational speaker. Okitegeera. Babiraba awo ne baddayo eri ne babikolera mu Adija mulimu omuntu natural nga talina mpisa kobolire babiraba awo ne babavuma muri motivational speaker nagenda nabigezaako wana kabiba kagenze ne kagamba tukole bwetu tikangezeeko ate bwe kamukolera takomawo okugamba kankoledde they don't want to accept naye nga nze kyanyinza okugamba just bakazi kwemalako mirembe musajja baba we peace of mind respect ba Adija ekyo kyogera musajja wa peace of mind ne respect alowooza omwagala alowooza yes men don't differentiate between peace of mind respect and love bw'omwa peace of mind bw'amanya nti nvudde ku mulimu nina stress zange nosooka omulekamu n'otamubuuzabuuza obadde ki n'omuleka sometimes ajja kukugamba wali we nasirikidde naadde nina byenfumiitiriza ye kenyini agambe naye ebyo ovaawa manya biki olwayo omusajja gwe oli mwenzi nnyo olimu bambi bitaata kati osanga omusajja nga bambi employee nga bamukozesa olimu manager amuboggoledde gwe naawe okomewo ate omwongereko naye bw'omuwa peace of mind ajja gamba yadde bamboggoledde ku mulimu let me go home mukyala wange ajja kunzikakkanya naye bw'asanga omuliro ewaka Kikambwe, back to the story of the pastor. Obadde okyangamba nti omusajja tomulabangako story bafojinze bifojinge. Me my question is how come that pastor and you? Oyinayo omukwano gwagimanyiko emboozi. Mukazi we. Mukyala wa pastor akumanyi. Maybe insecurities ezadde zimusumbu. And for example, mukyala wa pastor yabikoze. Yes, she did. You and pastor have been communicating. Business, imagine. Business. Kati omukyala. Ate nekyewuunyisa. Ebintu ebyo nze olabirabira nasese ne mbimuforwardingira omwami oyo. Habiba. Nemugamba yokyeza mukaawo. Ate ntya. Mukyala w'omukyala. Yabikoze. Ate nga mwogera business. Kati nkubuulira ki? Kitegeeza mwogera nnyo. Kubanga oyogera n'omuntu nnyo nga chats zisusse erinnya lyo erisooka mu bantu bakyatinga nabo. Insecurities kati abakazi bonna abali out there balowooza. Temusobola kunyumya business every day. Not every day. Aludde ng'ekintu kino akirimu. Okitegeera? Naye kankubuulire ntegeera ntya. Waliwo omuntu omugezi genda kutegeera munnamawulire blogger bwe batyo. Ng'agenda nkubira essimu. Ng'angamba nna kyenkugamba are you safe when kikugambirako nze ki? Batubadde mulina ebintu bya Hajji biki nga ngamba oba kikyaŋŋamba naŋŋamba n'ebintu bye ŋŋenda okuforwardingira okitegeera n'ennamba n'agiteekako eyabimuforwardingidde nagamba yansasudde nkuteekeyo nembitunulatunula nemugamba but this is not me chat eno nga tebangako yange I don't remember chatting with anyone like this nze Hajji kyetooka kya byonna nina Hajji omusajja ninomu I don't have a male friend Sina musajja gwe nganti mukwano gwange. If it's not business, sina musajja gwe pita mukwano gwange. Chat yabaddemu I love you, bichebyo. Namugambe this is not mine, something is wrong somewhere. Nakamba abiweereza, mbuo yagala baawe. Nengamba this is forgery. Teri kirala. Lwaki ennamba wano tebagitadde? Obagitaddeko ennamba yo? Yange. Tebajja ati kye twayagadde. Batekeyo ennamba yange. Maneno nga kuliko ekifaananyi kyo nga n'ennamba yo kweri. Yange. Really? Bibaako. Saabirabye.
No, like I didn't see the number. Naye waliwo nalabye Habiba Namubiru kati nze kyenjagala lwaki teyaleetanga kuliko ennamba ate sisuubira pastor ono kubeera nga yakusevinga nga Habiba Namubiru aba yakujja ku internet nga igwe proud side chick. Ekyo kiteeke bali kati ze baweereza ebintu chati nenjitunulamu nga si yange ebintu nga biri forged omutaso ogamba kakwate simu ya Dija ne textingire nga bwe neddamu ebintu webityo tulina ne WhatsApp okitegera kati nakoze bwe babimpeereza nga mulimu ebifaananyi by'oyo omwami moreover era abakazi bannaye mweddeko ate mwebuulirire naddala abakazi abakuzeemu yaweereza ebifaananyi bye omukazi eby'abaana be baawe kuba singa abadde ayagala kulabisa nze yadde alabisanze naye yeerabisizza ye nga ye okitegeera kati kyenakoze nabifuwadingidde ki nemugamba nkuwulire kyalika bizinensi zetukola mukyalawo zimuyisa bubi kuba ali mu kusasula abantu nemufuwadinga ne audio z'abantu abo okuva ku bizinensi eyo ey'obundaazi muyinayo bizinensi endala gye mwakola n'oyo yampa omulimu nze abaana mbatwalira daddies mu orphanage ez'enjawulo ye muntu asobola okuweereza ssente n'agamba ngulidde bamulekwa oba amasomero agatalina bulemu ekituuka ku kya ssente omukyala bw'alaba receipts ngazisusse oyo omusajja ye muntu akwata ssente ng'aguza emikebe 500 tins siyazamanya bizinensi yange kuba Allah aba akimanyi bwe mba nga nfunako amagoba of course kwata ebikebe 5 nenoonya zi offer nakuwa ne transport okitegeera noonya amasomero ag'abaana agaliko obulemu that is it okitegeera yoyo that's why I respect that man kakati ebintu ebyo labira bine nga kyaka mukyalawo kimuyisa bubi okitegeera already blogger yali yajja n'abigambako definitely okitegeera kati ozzaako ki kuba kati akalimu kalabika ng'omukyala akalimyemu akalimu kinze Hadija nkubuulire mukwano nze sinakisi zange ezo oziraba Hajjat Kulthum simanyi wali olabyeko Dr. Hajjat Kulthum Gumisiriza is it Gumisiriza simanyi oba akimanyi nti ezo daddies nze nzireeta waliwo daddies zentera okuleeta I think takimanyi. Are you for real? Yes. Kusomero lye? Wakawe bwayise. Ekawempe is it? Ajati. Twogera nnyo ku simu. Daddies ojja kumbuulira nti naye nga waliwo omwami musiraamu abeera mu UK. Singa kale wangambye nange ne kusupportinga ko wali ndeteddeyo. Waliwo omwami abeera mu UK naye ansupportinga. Agula emikebe emiyitirivu ze bwe mbange ne wajja ati nteke ebintu daddies ezo mu motoka nga miyitirivu. Ajja titamanyi nti nze kyemmanyi bw'anaakiwulira oba bw'ona omugamba ajja gamba bulijjo yoyo takimanyi okitegeera yes takimanyi nti yenze you understand kaakati bantu nina abantu ab'enjawulo ab'e Dubai kati nina abantu abatwala daddi zange Dubai bo bazijjako sitiika bo ne bazibranding ebyabwe ne bazitunda kaakati bw'ogamba nti mulimu gwaweddewo ogwo nze nina beauty by Hubby nina the Hubby's embroidery and sweaters okitegeera nina the Hubby's ice cream okitegeera kakati eyo ya snacks ate neeragamu kwa kakati njikola mu season yange abaana bagenda ku masomero okujjako bana abankwasa ogwo muki to supplying supermarkets and everything apaziko waliwo entonotono ezimu okitegeera so kakati bwonga nti omulimu guba guweddewa mukwano nina ne Hajji ate naye akulabirira osobola okusooka n'otuulako kaawo atugamba nti wali wakolako e Dubai nga kadamu saafunako mulimu nagenda that was 2022 ngenze kunoonya mirimu nga ngenze kukola Zadija mbadde nga njiriba all along toli planned kid siri planned kid mbadde nga muyiribi nagenda e Dubai nga ngenze kukola kuba bwakadama nze sibusobola kubeera maid right sibisobola kuba Mwarabu ayinza okuntikira mu box nyinza okukuba Omuwarabu yanze tebamboggolera ayinza okutikira mu box ng'ate banzise naye nagenda e Dubai nga ngenze kunoonya mirimu ng'abaana bagenda Mungu naagera alhamdulillah saafuna mulimu for 9 months nga ndi eyo okola ki eyo for 9 months nga noonya mirimu anti nagenda n'aba family nga tulina ennyumba twagenda abantu 5 bakazi nzibaani bo ne bafuna nze saafuna n'osigala ng'osula nembeerawo kuba naye sisasula wakusula biki ebyo bo ne bafuna nze saakola ki alhamdulillah nendaba nga tewakyali kyakuzanga nina okudda little did I know nti Allah alina kyantegekera kuba ne bennalekayo bagamba watuyitako okitegeera kuba abamu ku bennalekayo si mu bubi sikyogera mu bubi nsaba Allah abawe naye ku bennalekayo tewali yaguza ettaka abamu kitegeera Allah alina ensonga lwaki oba oliawo yantwala e Dubai
ekitegeera mu bbanga eryo ate nenkoma otomanya nti naye nga saakola saafunako chance ekola nagendanga bugenzi kunoonya mirimu kusuula zi CV tukeera ku maca kunoonya zi email kuziteekako zi CV bwe bityo saakola for 9 months tewakola n'omala saafuna mulimu nenkomawo visa change abo bonna bakazi bo be balinga bakugira nga bannyambako eryo lyonna lyonna ebbanga tewagira tewakola kati bani abakoleranga visa change bakazi bo yes naye basaa kundekerera ate nawulira bagamba ku ngonde ku mukutu nti nno gwe wabadde okola mu KFC nganze KFC yawo Dubai sikolanga saafuna chance actually Allah alhamdulillah Mungu yangezesa nnyo kubanga singa nali wa mutima nafuna ali nsobola okwetta nafunanga chance za companies ennungi KFC yampitako gundi Alshaya group of companies Alshaya testing yes nendala ze sijjukira za America na kati munnange tekyali msente naye munnaye nga interview webityo nga Allah zabibye nga tofuna nga sifuna anti nga tolina experience nkakase bebisera balinga bagalanya abantu abalina experience benagenda nabo kuba twagenda abantu batano ba cousins ba uncle ba sisters which bo baafuna twali fena nga tuli babisi Allah nga kaserako tekannatuuka wallahi ne bwosamira kaba tekannatuuka era kali tekannatuuka naye alhamdulillah ate nakoma weewaka kumbe Mungu mwe yateeka riziki nti koma weewaka bikimu jattereera samanya nti ajja kuleetera olulenzi olwenyumirizaamu okwo kamala buli muntu asaana afuneyo olulenzi bwe lutyo okomawo wanene wako ogamba mami wonti mami ebintu bigaanye agamba ati emyezi 9 ali yakaaba omulimu tegulu yakaaba nange akasitoko myongo oli mulamu kisinga obukulu nange akasitoko myongo oli mulamu tujja kuyiiya nembeerawo eri ebbanga kati nze njagala nnyo ebintu oba kuva dda njagala nnyo ebintu byokuyisanga abakulukulu ngamba mamange ngenda kupangisa. Do you want to cry? You're so emotional when you talk about that. Yeah. Like ngo michalo omugumu okuva mwesiga. Mulimu nange ebintu. It's okay naye kakati mamange namuganga ngenda pangisa. Kuba we nali nkoma era bankwatirako bya ticket ne mapali nakasente kenyizo tandikirako. Nga ngenda pangisa. Kubanze ebintu byokubeera nga ndaba mama ne taata binfula reluctant. Manya nti ndi waka mama mmere bweri basijja kukola. Naye bwe mpangisa manya nno sasula rent nina okufa okulaba nga ndya. Mama namuganga ngenda pangisa nga lwaki opangisa biti namugamba nimugamba mama ngatayinza kunnemerako ekitegeera because I was 21 mu 2022 I was 21 then nakomawo mu 2023 mu January awo ngatandika ngamba okay myaka 22 it's okay kasito beera safe ekitegeera ennyumba twaginonya n'omuku anko wange omu kwano gwange nga anko wange tugiraba ne balaba wembeera kuba monitoringa nnyo ne balaba wembeera kati awo support wali ogijja wamwe ekiseera anti nasasula you don't have money nasasula 3 months nefuna omufaliso bakazi ni beena be bakuwa sente bampa zali milioni 2 bwe nali nkomawo nze bakuwa ntandikireko yes kati nempangisako ennyumba ya 15 ngulako n'omufaliso nga ebintu biri wansi bwe batyo nga nyingira kwebaka byebyo nembeeraawo nga bwe spendingako bwe batyo kati nezijukira nti nasomako ebya catering musinyafu ningamba lwakisitandiko siika daddies nansiika daddies biki ebyo nenteka mu buno obuveera buno obwasukaali nampa abantu maduuka go kukyalo nambusi bwe bati nenga buyinza nomalawo omwezi nga tebabulya nenga ababulyako babwagala munaye kati by then nalinako ndowooza ba follower 500. How much is that in? Atin right now kati ngeri omwaka giguweddeko yagiteeka ku mitwalo 2. So apparently is how much? 17,000. Okay. Naye kati right now tetuli mu season yekola kujjako nga abaana baddayo ku masomero tugenda kola back to school package. Okay, I thought you have like a holiday kuba kati abagondi abaana we bali mu holiday. I wanted to buy. Nenda kuddayo ko mbagambe tukoleyo kale kakati munaye paka inalaba nina 500 followers
nangamba ka following kenni nate ngona abanganya abantu nga bakolya business ku online 500k follow 500 followers nga kankozeyo chance osanga nyinzo funamu kati kazote ke nalina ka katono to nefuna yemikeba awo nesika daddies nenjiteekamu kitegeera neteka ku sticker nga bwe nkola live mberako n'abantu 5-10 kitegeera kati by then nga nkola order I deliver era nga abantu bakola order zaabwe neninya boda n'ogusawo mama nga ngenda ewakiseka novaayo n'ogenda ewagundi eyo isimayo nakasero n'ogenda mu bizimbe baibe nga teri amanyi but I know kati bamanyi confectionery ya budget confectionery ati eya cake budget ani oga bakery budget bakery budget confectionery budget echo kigamba kijenjogede you people budget bakery yeah eya cake wako guja actually na business ideas oyiza okutuguza cake nno twala botunda ice cream oyagala nnyo abaana kati abibo nazalayo ddi omwana inshallah adija emyaka gyange niwe nandibadde embeera waka kati nga gwanda ba physically emyaka gyange niwe nandibadde embeera waka sinze mwana goyinzo gamba nti ve waka okuze era na papa okuvaawo ekitegeera era lyo nebbanga Hajji gye yakuyina eddiini egamba nti mbawasenga bakyali bato kituufu getitulisha naye mulimu abantu ng'abeera waka nga bagamba banaye omwana ali waka atava waka akuze nze emyaka sinagituukamu alize emyaka gyange teginatuuka kungamba ozaala ddi ojja kuzaalira sigenda kuzaalira ku pressure anti kati naye otulaba nga bakuwasizza bakututte kiba kiddako kye tuba tulinze kuba nalabako abantu nga bagamba someone is pregnant wali olina akavidiyo kokoze ng'oyambadde blue nali ndidde ndowooza emmere nga nzikuse nali ndidde emmere nga nzikuse era babyogera ngamba bambi they wish so badde okyanyumiza obudadizi ng'obutambuza nga ngenda mu kibuga we batyo nga nina abantu abasupportinga nga waliwo n'abanyongeramu kapito nga tebamanyi ebweru eyo nafuna support mu bantu b'ebweru nafuna support mu bantu b'ebweru naddala ng'oli nagamba bugambi siri Uganda naye kwata emitwalo 5 yongere mu capital bwe batyo nze nga mpunga banaye mu social media mugifunyemu then one day Hajji mufuna nti I love that story naginyumya one day baali bakoze order zaabwe nalina akantu akakola do ako kati nga kafunyemu obuzibu baali bakoze order zaabwe nga tandise okukola emikebe nga n'olumu nfunye emikebe 30 edde kati kolo baali bakoze order zaabwe ate nga bateddako ssente ngenda ku live neneetondera disappointed amaga bambiri akuma kafudde ate nga nenumya emikono muguminkirizeemu njafuna akuuma yogenda naye omugambe tumaliriza ajje genda keeri ne mbagaba abakoze order zammwe akuma kafudde munyambe munguminkirizeemu ngenda kubakolako ne bantegeera kati nva ku live ngenda mu inbox ya TikTok ng'omukulu ampeereza ka message nkulabye ogamba akuma kayonoonese how much is it simumanyi amanya ge yali akozesa sigamanyi fake account bwetyo konze bitwala 35 ngamba okay mpa namba kwemba nziteeka konze nteekayo namba nibazimpeereza jono olwatandise atandikiriza nnyo bwetutyo bwe twatandika azze ku WhatsApp tunyumiza alabye akayumba mwensula ku video call actually nze olunaku yasooka omulaba bati nga nkubidde bati essimu nga sikiriza nti omuntu gwenjogera naye gwe ndi mu kwogera naye neŋŋamba balinaye sibanga ndoota neesuneko n'omusajja n'okulya nga nswala n'okubeera ng'alaba wensula n'aseka nagamba bambi yajja in person ku video call nangamba kandabaawo nemulagawo nangamba bambi nangamba awo wammeka osasulawo mmeka konze 15 wali eswamuju ya 15 bambi nangamba can you find a better house wafuna ya mmeka kubanga bwabako asina exposure yonna yizogana mu 25 munaye ng'asooka mpeza sente ngule ebintu ng'era ffala nafuni baliana mu 5 eyo wafuna nnyingi kubanga kati eyo ennyumba eri enamugongo so neba nnyumba nnyingi nafuna yana mu 5 awo ekanyanya mbeera awo kati first time okujja okumulabako nti azze saawa zalinga 6 awo kubanga yamanya agamba ngeri bantu gye bamumanyi abakujja misana bandibadde baasaamirira
yajja kiro natuukawo natunula waati ngakafa ngabiri mu kikomera naye nga kafunda nnyo first time yange omulabako physically yangamba wano saagaddeewo noonya ennyumba endala enkya eweesa ekitiibwa nawakinga ntya wane kafunda abantu bandabe nangamba noonya ennyumba endala nemuka wano nakamalawo emyezi 2 twasasula emyezi 4 ogwa security egyo gyonna emyezi nga temu meetinga ngakola nga twogera bwogezi iye munange nga yatekinga obudde okujja okusinkana musajja mukwata mpola nnyo ensonga lwaki era mugambe ozaala ddi abamu bali bamanyi ennyumba bwenaggwa ngenda muzaalira kati ennyumba bagiyita I love you kati walina okubeerawo ennyumba gye bayita baby can I have a baby bagiyita I love you okitegeera bamukuseko naye kati otandise okuzigyamu enseko ebituufu eno ennyumba gye bayita akayumba bagiyita I love you kati endala gye bagenda okuddako okuzimbira mansion can I have a baby baby azaaleyo ku awe nabeerera n'abaana kakati ennyumba kabagivume kabagikole batya yange balidayi waliwo nali njagala ogiyingirira wegambidde nti bwe bantigomeza ku apartment eyo mukwano Hajji nyumba kasita bagisereka bagiggala biki ebyo nimugenda yingira ennyumba biki nagamba ali mukazi mulungi okuyingira ebifulukwa konze okay yasooka gimaliriza tiles gypsum buli kimu gate noyingira waliwo akayumba obwedda ke bateekawo yange nimbwe gye bagikuttemu engeri nze nagiteekayo ne batateekayo yafunzeemuko ate awo nali nagibapostingira dda tho bayogera bingi naye ngaabamu bamala ne badda behind camera nagamba maama I wish kange begumya naye ngaekituufu kiri nti ennyumba tezimbika abantu bagula amamotoka n'ennyumba tezimbika n'omwana omuwala okubeera ng'olina ennyumba eri ku kkubo ennyumba tezimbika kati nettaka eryo naliwa value bali mu kusitulawo ebizimba buli omu njagala akayumba bana akayumba nga kalungi nanjagalawo kumpi awo wammeka mbwogenda kupaakingawo switi kamotoka yani mbuna akapaaking kajyamu switi kamotoka ojjamu motoka 2 I know naye abantu abakomenta ne bwe muba temujjamu ne kaba kabalaza nga yi compound it is my house sisasula rent bakazi bali myaka 5 myaka ameka bamaama balina abaana n'abazzukulu bali mu rent mbakyazizaako wana ne ku channel bakwano mukimanyi omwana talimba so wange kayita akembwa kayita akaki kange ate nga kampeebwa mu mukwano bwe batyo bwe baali bagira baleetera ne posha eggaali nga boogera ku nyumba ya posha abaana ba social media awo mutulemeseza naye nedda kati kankuwulira dj ekituufu kiri nti bwokola ekintu you really want to feel proud of it but you cannot even post it maybe abalala naye nze no one can ever make me feel bad about anything tewali ati yaza ogenda kunvuma kinti ndi mubi si nedda oli mukyala okitegeera ogenda kuba nti ndi mumpi olwo abambuti bakole bati okitegeera ate naye abeera nga ssa ati abantu abalungi nga yali mulungi bali emulago tebassa basiza mu bupiira okitegeera ati gwogenda kuŋŋamba ki mbw'oli mubi siri mubi ogenda kuvuma ki ennyumba yange eri ku ttaka lya Habiba Namubiru abamu bali mu makazi mansioni naye nga bamuleetawo nga mukyala talina yadde endagaano yaawe kati ngaoyogera ku nyumba yange kati nga hagenda akufunira ennyumba empya nga nzimbira naye gwe nyumba osanyuka nze buli natukanga ku site kubona ngimonitalinga nga ndowooza buli ddakiika kati mwalowooza mutya mukoledde omukolo ebintu by'omukolo ebyo abazadde baali tebaagala bintu bya haramu kati okuva mwasinkana ne Hajji cukucuku tewali baali tebagala kale haramu nga bagamba nagane haramu biki kale nga bakubuulirira maye eddiini eri ewaffe haramu kati nga newabazze ewaka babanyi mutegekera banaye kino nakino gagamba nze ndi ready newaŋŋamba kati muwoowa bana embozi yabibanje enjoyinga ate enfanvu kyokka ndaba obudde bugenze newaŋŋamba kati muwoowa naye yagaana okusalawo kati nze ŋŋambita nze ebintu by'obufumbofumbo ebyo wali obitya si kubitya mbu ŋŋambitya mbwa saidi Chic
Era okyali side chick kati oli second wife tokyali side chick nakuba neeyisanga side chick oyagala okweyisa ati ndikabebe naye nga just bazadde bakiteekawo eyo pressure abaana bewowe bave mu haramu netugamba ye by the way ebintu bya haramu bibuza baraka nekitegeera ekyo netukimanya netugamba oke katutandike jigijigi aliko edduwa nti ozadde waba ali wali ku subhanallah agulire oba n'omukazi nga temuli bawowe ne bwogamba subhanallah owulira ng'oswala mu maaso ga Mungu naye wali oyita subhanallah allahu akbar kuganga naye kikususeeko Hajji ayinza okusoma adhikaali zonna n'azimalayo naawe Hajji ensonga bwe bate we bazikwata bateekamu zi subhanallah ateekamu edduwa ono waba alina byayogera ayogera duwa subhanallah bagamba beewuunye ono muwala bannaye yavaawa laira bagitwalira ddala paka busiraamu naye olinga tamanyi nti buli kimu kiriko edduwa subhanallah eyo subhanallah zibeerawo allahu akbar edduwa bazisomera ddala okay kati bigambo ki by'olina eri Hajji ono ali ku mutimbagano agamba nti omwesimbyemu kuba nalabye yeewera nkolokooto nkolokooto ekijjo omanyi kinyaga bitono Hajji muweereza obubaka agenda kubeerako kweno media nga akulaba kuba mmanyi Hajji alayika yeggwa gwasinga ofollowinga ku mutimbagano anyway kakati ebigambo byange bigenda beera brief nze singenda muvoola oba oliawo kamu challenging mbeere ng'omuntu omukulu yasoma ku ddiini awa abantu abatuuka ku kaaba ya Allah ekitiibwa ngenda mugamba nti Hajji sijja kwogera linnya lyo naye kirungi ffenna twetegedde kati yantegedde nange ne mutegeera Hajji mu kitiibwa ekingi ennyo kyenkussaamu ku lwa Allah si ku lulwo ndi wano okukutegeeza tobangako Hajji wange era sigambangako nti gwe Hajji wange siri kwetondera by the way omuntu ayinza okugamba ali kwetondera ate tolibeera and I will never be okitegeera so toberangako Hajji wange sagala weewaayirize kuba sikuwaayirizangako tobangako Hajji wange okitegeera ate kano akanya yasi baka ani yakiteekawo have you ever seen me posting baka abantu be bakiwandikako omuntu yafuna ki screenshot from somewhere yasima proud side Chic status n'akiteekawo ani yakipostinga nsaba nemanyi nti nno bawo ye baka kati ndowooza olaba obufunda bw'abantu bwe butategeera nange ovumiddemu nedda ewamba abantu kuba si gwakiteekayo of course not naye nze nalaba nze nalaba screenshot nze nateekako Yasini ate luddako nenteekako Lukwago naye nga bange si ye Lukwago ekitegeera ate si ye Yasini asobola okubeera nga abantu abalina page bazikozesezza bubi ate ababloga balina omuze omutajja mukabokisike namukati for example oli blogger so kujja Hadija nina olugambo olwokya ku gundi ng'aleeta ebintu ebifu oli tasooka bimanya kati nga bino bi screenshot bye baleese oli tasooka binoonyerezaako mbu n'ateekayo ng'apostinga okay so ekyayasi baka tekyali kituufu nakyo Yasini nakiteekako kubanga oli ye Yasini ate nze ndaba nga n'omuntu okubeera n'erinnya ly'omuntu omulala itizoke si kibi kati nze nina abantu bangi nnyo bemanyi nga namubiri wa bibanga bangi naye nze soogerangako nti gundi nateekako Yasini kuba Hadija Kigozi mukyali batini simanyi lwaki muli batono bwe mutyo naye nabambi eyo Hajji mulekerawo muwaayiriza kuba mumuleetera okwewaayiriza naye Hajji yewaayiriza tesimwogeranga kuba nenze nze kuba bannaye engeri gye njagalamu Hajji wange oli musajja mulungi ali atya ajo yali atya naye Hajji oli musajja mulungi atya mweru muwavu ayina akabode gyenjagala mukubirako ali atya kubanga mama engeri gy'omuwanamu weegombesa omuntu okwagala musajja mulungi bamumanyi bakuba nti tebamanyi nti yoyo gwe ŋŋamba
bamumanyi kwegamba Hajji ono tasobola tuuka oba ne wanyiiza ne mutunulira bw'ati muleka ne nga oh nice kati ono Hajji yeteekawo mu kifaananyi tasobola kutuuka ku bulungi bwa Hajji omutuufu wabula nange oloonya entala Hadija naye kale tugenderawo banyange obubaka Hajji abufunye olina kyoyagala okwongerezaako ku nsonga ki kuya Hajji oyo ntina kyenjagala kwongerezaako ndaba nga muwadde n'obudde bungi nnyo okusinziira ku bulungi bwange naye bimala okay yeah. kale sibula bantu mukwano olikomawoko mu pati tu inshallah mubagambe mubugasiibye tubeerako namba oba kati mbagambe naye nga basaidi Chic bagume yonna gye bali bajja batwala essaawa yonna official bajja batwala essaawa yonna naye nze by the way kyeŋŋamba buli mwala aliyo nga saidi Chic mwe muyinza okuba nga temuvaayo nga nze nga mwe temuli proud me am proud kubanga nze omusajja nfuula proud kati mwe abatali proud mwe mumanyi abalala balayika se basaidi Chic nga ba future second wife nati ebintu bya saidi Chic bino abantu babyewayiriza namu bangi Hadija mulimu omusajja nga oli ka sneak link ke ke kati ako kakulyake nga just akulya nga akulyamu buli ne mbamu n'oli nga yakutongoza ng'oli saidi Chic nga yakupangisiza emmere bwe gwawo akugulira ndwadde ziringa flights ebyo ne mubaamu ono oli ku insurance ya family ne mubaamu n'oli oli ku insurance ya family obulwadde olukulumako ntatse ku insurance ya family kati awo ne wabaawo ne bano bagenda mulyamu bamulekereyo abiri tebamusasulira rent tebamujjanjaba kati awo ye toli saidi awo ye toba saidi flight yadde n'emu gye yali alabye mu bulamu bwe oyo toba saidi Chic olina ebikulaba obeera keeki era temutwessaamu saidi Chic omutuufu alina okubeera proud saidi Chic abeera n'omusajja omutho abeera mufumbo naye abeera omuwozusa abasajja babiri ofuuse malaaya that's what I think kuba neewunya nnyo omukazi ogaba omubiri gwe more than one man naye olina okubeera okuba saidi Chic omutuufu musajja alina okusasulira woosula saidi Chic tabonaabona ekitegeera saidi Chic mulina okukola ekitegeera kuba olaba abasajja balekawo abakyala baabwe bamaama b'abaana ne babagoba mu mayumba ne babonaabona ate olwo ggwe so mulina okukola okubeera n'omusajja alina ssente tekikutuuzaawo mubeere ng'odipendinga ku bibye nedda mukole ekitegeera mukole kuba ne first lady akola okay so kale nerabidde okubuuza banaye ndowooza saagala kusiibula bizibu ki byosinkana ku TikTok abakwataki nga tebakuyisa bubi ntali gye basinyiigo bajja sobola kuba nti nadde ente ennungi namanyiro sinika nesinyiiga kati TikTok interviewanga nawe onyiiganyiiga ayinza okunyiiza ogambye otya Hadija kati TikTok nga bw'ogiraba n'abagiriko okumuvinga ki ogenda sanga omuntu okujja mu kifo wali ogenda kusanga omuntu ng'alina ebirwadde akyanoonya ssente zimujjanjaba osanga omuntu si mu bubi sikyogera mu bubi Allah nsonyiwe mba kyogera mu bubi ogenda sanga omuntu oba nga akyataataganyizibwa mu kufuna embuto nga naye akumanyiira ogenda kusanga omuntu ng'enjala emuluma akutayipingira message ogenda kusanga omuntu ng'ayina ennaku etamanyi nnaku nga naye amanyiira abantu osange n'oli agenda okukuvuma nga naye akaaba ng'ayina ebizibu bye kati abo abantu we batezo category bwezityo bayinza kuŋŋamba ki tewali ate ne wooba ng'olina ky'oli nze nganze tebankangakanga akaana kanene akato ka bebi kayina ekikonfident nze sisikala nga omuntu ali confident ng'ono omwana you're so confident and that's amazing naye nga TikTok yo nsiima mwebale kutusupportinga bizinesi zaffe ffe abakolerako era nga mwongere okutusupportinga naddala nze saidi Chic mwongere okunsupportinga naawe awulira nga toyagala kunsupportinga bireke si byampaka nze sikaka si byampaka ate tugenda bakwata bulago tujange ogule kati for example kati ku beauty by hub enaku zino kati wensiibasiiba
kati ngende wali eri nkwata abantu mbujango ogule wiigi jango ogule ensawo biki nedda badde manyi ba Hadija bokabe babeera ne fujjo naye ate ba Habiba Hadija nkubulire mukwano baddiya mutusupporting we muba mwagala atayagala ng'owulira gwe toyagala kusupportinga side chick business ze zaayina mukwano bireke ebintu si byakukaka bireke bakubikire nti nafudde enjala okitegeera nange kati customer ke yeri waawo abantu abagirako nkubulire sikirizaako ayagala bino byoyayagala yekka ati mugenda kuvaamu omuntu opostinze wiigi ajje yefuula awo opinion nga talina na busobozi bwa wiigi amanyi braids za Abuja okitegeera kakati nga noyo ayogera ababimanyi be boogera si bya bonna so mugulo temugula mubireke mwebali enfudde bannaye ekitiibwa era nga nfiiridde ddala naye kati wafaanana ni mami wo dadi amaaso ga dadi akayindo kakika bukojja ennyindo ŋŋanda nkali nzafaanana maama wange dento ya bukojja bebalina otunnyo otulungi bwe tutyo sigadde faanana maama wange naye ng'empisa zange tewali no one to like should be blamed nze baakuza ne bagezaako sigadde empisa zo nze neebuuliridde kati wamulaba empisa zange si mama wange si taata wange nabo banneewuunya bagamba mashallah twazaala omwana waffe we are proud of you naye nabo bagamba kitegeera so enkola ekintu kyonna kyonna tonenya mama wange tonenya taata wange tobaako gwonenya nze guno omuze gwo ku TikTok ogw'okugira ogw'okuvuma abantu n'oteekamu abazadde n'oyingizaamu abaana byali bikutuuseeko nze nga nze nvuma nga bakuvuma oba ng'onaawe ovuma oba nze mbavumira ddala naye kati nze olaba lwaki eyo si ensonga lwaki sisateeka bintu byange nti bantu bange ku media era mujjako makulaba nti ntaddeyo ennyumba kubanga like it or not nina be inspiring like it or not ne wabamu ne waba babiri tumutojja kulaba ennyumba naye agambe let me work hard nfukole nzimbe nze n'abaana abampeereza message nga baagala namba ya engineer eyazimba ennyumba gye bavuma kakati ebintu ebimu tubiteekayo ebirala tetujja biteekayo kati nze ngende nteekayo maama wange mu muvume balina akakamanyiro waliwo omwana yapostinga maama we ng'afudde waliwo omwana yapostinga maama we ng'afudde ne bagamba kitalo naye maama wo ng'abadde n'ennyindo like TikTok is very toxic okitegeera kati nze jjo yesterday I posted nga ndi ne Hajji wange nyambalagako bugalo naye ng'obalaba nga bamanyiira mbu bamuvuma obugalo biki naye kati olwo banaamulaba face okitegeera bamanyiira ne gwe batamanyi ku TikTok tebamanyi bafu tebamanyi balamu tebamanyi balwadde okitegeera that is why ebyange tebajja kukola ki tebajja bitegeeza yes okay Rodney so gwe awo wobakwatira ku famire zaabwe awo wobakwatira ku famire zaabwe kasita bakumanyiira obakwata awaluma kubanga baziteekayo of course bwevuma mama we yakuzaala yazaala ekiwumba tuutu omanyi kale bannange abalungi abatulaba eze Hadija Kigozi mwe bale nnyo okutulaba mwe bale kusubscribinga njagala okubeebaza bannange tubadde ne Habiba all the way emboozi badde mpanvu nnyo nga saagala kugirekeraawo nina ebibuuzo byesimubuuziza naye nga olulala lwe tulisinkana Mungu walibeera yagadde inshallah tujja kuddamu tubeeyo ne kapaati tuketukola bibayi bale kujja bale kunchaza thank you badde obudde osose mu saluuni ne weetereza saluuni bikize neekozeeko gweweekozeeko oyina talent kale webale nnyo okujja mukwano by the way nkusabira bino ebintu bireme kugira bireme kudepressinga kubanga amazima amatuufu ogamanyi nti wali totegeeza oyo gaayi ate n'oyo gaayi nsaba Allah amuyamba ategeere ekituufu alekerawo okubeera nga akubadaringa kuba emyaka gyo teweetaaga nnyo kubeera psychologically tocha kuba kati yo already ali mu myaka gye egy'obukulu kati waneeno wansi gwe wakwonoona ojja kubeera owulira bubi and I don't wish that to happen to you ndikusaidia mwebale kutulaba mwebale kusubscribe guys Hadija Kigozi njagala okubeebaza nnyo bw'oba oli mpya ku channel nyiga akagambako ka subscribe okubeera nga tweyungako teweerabira okozesa amajaani ga Nacho Tea Hub ge majaani gokka
agakusala ku weight kobe mwami kobere mukyala banoonyeko ku namba yaabwe y'essimu neyanza nnyo bakwano assalamu alaikum